okulonda kwonna kwe tuzze tuba nakwo kubaddemu obusamba tuko n'okuyiwa omusaayi. Nalabye omupoliisi ng'akuba omubaka wa paalamenti embaali, omubaka wa paalamenti, omubaka w'abantu, omukuba otya emiggo, ssente zaagabiddwa kyere. Mwalabye abagaba ssente kyere misana ttuku. Obubbi bw'obululu nabwo bwakoleddwa kyere. Emundu zaggiddwayo kyere kyere. Ng'oyinza okugamba nti emundu kalaamu, olaba bwe mwine kalaamu awo, ng'oyinza okugamba nti emundu kalaamu oba ssimu. Ennaku zino abantu baagala nnyo okubeera n'amasimu mu ngalo. Kale ensonga eno esukka ku NRM ya ggwanga lyonna. Obanga ab'ekibiina ekimu beeyisa batyo, olwo kinaaba kitya nga bavuganya n'ab'ebibiina ebirala? Ekivaako obusambattuko mu kamyufu nene mu kalulu ka bonna kwe kuwulwa amazima n'obwenkanya okuva eri abo abategeka okukubiriza n'okulabirira byonna ebifa mu kalulu. Kye kivaako obusambattuko. Tusaba gavumenti okussaawo embeera abalonzi mwe balabira obwenkanya n'amazima buli lwe beetaba mu kalulu.